Midin Amabad. Tumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala. Awaniridde ntunuusi zaffe. Tumusaba okusaasira n'ebyengera bidde eri Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yatugira n'eddiini eno ey'obusiraamu. Gye tulina okusaba ennyo Allah agitukuumire era atukuumire ku ddiini ey'obusiraamu. Alifiirwa ekitangaala kino agenda kuzikirira kuno ku nsi ate ne ku akhira. Ekitangaala ky'edduniya n'ekitangaala kya akhira kiri mu kunyweza busiraamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah yatugamba nti okufa tekubatuukangako okuggyako nga muli basiraamu. Ky'oba olwana ennyo kirimu kugendako ne famire yo busiraamu. Liribeera ssanyu ku lunaku olwa akhira ng'otunula mu jjana ng'olaba ezzadde lyo lyonna n'ab'enganda zo mwenna nga muli mu jjana. Giriba miranga na biwoobe okulaba nga gw'oli mu jjana ng'omuzaddewo emusubye. Kye kiseera tubeere nga twenywereza ku busiraamu. Abatali basiraamu nga bafamire yaffe nga bazadde baffe tubafeeko okubaluŋŋamya okubakoowoola okufuuka abasiraamu n'okubateeka ennyo mu dduwa zaffe. Buli kiseera tubeere nga tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ayahdiyahum ila siraati mustaqim, okubeera nga Allah abaluŋŋamya ery'ekkubo eggolokofu. Naffe kennyini ababulimu tuleme kweyibaala, tuwuguka bingi ebituwugula. Naffe twesabire nga Nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bwe yakolanga. Yali nabbi wa Allah naye ng'asaba nnyo Allah okumunywereza ku busiraamu. Allahumma ya waliy al-islam wa ahlihi massikni ala al-islam qa'ima hatta alqaq. Owange gwe Allah nnyini busiraamu ne bannyini bwo, massikni ala al-islam qa'ima, nywereza ku busiraamu kwemba nnyimirira. Hatta alqaq qa'ima, paka lwende kusisinkana nga nkyanyweredde ku busiraamu. Emmeseji yange njagala ebeere nti etuuka buli muntu yenna nti ekyengera ekitangaala ekinene ekitateekeddwa kusubwa muntu yenna ky'oteekeddwa okululunkana okukikolera ennyo n'okukifiirako busiraamu. Kubanga ababulina abafa nabo bagenda kwesiima mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Olwaleero biidhinillah tugenda kwogera ku fadl swalat dhuha, obulungi obuli mu swalat dhuha n'engeri gye tugisaalamu, lwaki tugisaala, ensibuko yaayo eri ludda wa. Essola gye twogerako swalat dhuha erina ekiseera weetandikira ng'era bw'erina ekiseera weekoma. Dhuha ekisookera ddala Allah yalayira ekiseera ekyo tusaalire swala ya dhuha, akaseera ako Allah n'akalayira, ekiraga obulungi obuli mu kusaalira mu kiseera ekyo. Allah yagamba nti wadhuha ndayira amakya, ng'enjuba emaze okuvaayo ke kaseera kennyini awasaalibwa eswala eya dhuha era weetandikira. Abamanyi balaba abamu nti afdalu salaati nawafil, eswala esinga obulungi eya sunna annahar, emisana
ye swalat dhuha, ye swala ya dhuha. Nga bwe twalaba omulundi ogwayita nti eswala esinga ebbeeyi oluvannyuma lw'eswala ez'obwetteeka ye swala y'ekiro. Kati n'eswala esinga eswala eza sunna emisana swalat dhuha. Allah yalayira akaseera ako olw'ebbeeyi yaako. Yagamba nti wadhuha layidde amakya. Ekyo kiraga ahamiya obukulu wa fadl n'obulungi obw'eswala eya dhuha gy'osaalidde mu kaseera ako. Faswalatu dhuha min annawafil allati hatha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayha wa awsa biha. Eswala eya dhuha yeswala nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hatha alayha, yagikuutira nnyo. Wa awsa biha ate era n'agirambira. Bwabanga nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yalamira sahaba w'ekitiibwa ayitibwa Abi Hurayra ne sahaba w'ekitiibwa ayitibwa Abi Dharri, kubanga Abi Hurayra yagamba nti awsani khalilin bithalathin, yannamira ow'omukwano ebintu bisatu. Muntu senga akulamira naga nti muganda wange jangu wano oba naakuzza mu kisenge, naga ensonga eno ngikulamira, ogitwala nga ya muzanyo. Naye nabbi sallallahu alayhi wasallam yalamira sahaba w'ekitiibwa Abi Hurayra mu byeyamulambira bye tujja okulaba mwe muli eswala eya dhuha. Emigaso egiri mu swala eya dhuha miyitirivu. Esaalibwa ddi? Eswala eya dhuha tuaddi fima baina iritifai shamsi ila zawaliha, tutandika gisaala senga enjuba ejjayo amafumu gaayo. Kye bayita effumu, waliwo kino ekibeera ku muti kye bawangamu n'omuti. Kaakati tutegeeza kiri kye bawangamu oba ntegere kisi. Senga enjuba evaayo n'eyoleka bulungi n'ejjayo effumu lyayo, kyekigere ekyenkana nga bw'olaba ekibatu kino bweti, bwemala okuvaayo bweti, nga kiri kye bawanga mu ffumu ku muti. Kitegeeza nti ekiseera ky'okusaala dhuha kiba kituuse. Tulifena era ekoma ddi? Ila kubayri zawal, ng'enjuba eneetera okukyuka. So singa emaze kukyuka wabula kubayira zawali, ng'enjuba eneetera okukyuka. Abamanyi batuwa ekigero ky'okuvaayo kw'enjuba, senga enjuba emala okuvaayo bageraageranya eddakiika nga 15. Kyovulaba enjuba wali weba emyukiridde ku makya nga tennaba kujjayo raisi zaayo mafumu gaayo, tetukkirizibwa kusaalirawo swala. Emala kuvaayo neyeyoleka nejjayo amafumu gaayo, awo swalatu dhuha ebeera etandise. Hadisi ezoogera ku bulungi bwa swalatu dhuha mpitirivu okuva ku nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadisi ya Abi Hurayra ne hadisi ya Abi Dharri. Abi Hurayra yagamba nti awsani khalili bithalathin, yannamira ow'omukwano ebintu bisatu. La ada'ahunna, sibireka hatta amut, mpaka lwe ndifa. Yamulamira ebintu bisatu obutabireka mpaka bwalifa. Mwebe yamulamira yamugamba nti sawumu thalathatu ayyamin, okusiibanga y'ennaku ssatu, min kulli shaharin, mu buli mwezi. Mwe muyingira ennaku eki? Enjeru 13, 14, 15.
namugambe ekyokubiri kye yamulamira wa swalatu dhuha, n'okusaala essala yaki eya dhuha. Namugambe ekyokusatu wa naumin ala witirin, n'obuteebaka okujjako nga ssaddayo witiri. Witiri twagitunuulira omulundi ogwayita. Olwaleero tuli ku kigambo ekya swalatu dhuha. Tumaze okulaba nti swalatu dhuha esaalibwa ng'enjuba emaze okujjayo amafumu gaayo. Mu ddakiika awo nga 15 ng'enjuba emaze okuvaayo, swalatu dhuha eba etuuse. Hadisi endala, an Zayd ibn Arkam radiyallahu anhu annahu ra'a qauman yusalluna min adh-dhuha, yaraba abantu nga basala essala ey'adh-dhuha. Faqala amma laqad alimu anna as-salata fi ghayri hadhihi as-sa'a afdal, nabagamba nti essala mu kiseera kino musalira yesinga obulungi, kubanga nabbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti swalatul awwabin, yeswala y'abantu abagonvu, hina tarmudu al-fisal, enjuba wejirayo amafumu gaayo. Swalatu dhuha erina amannya asatu, saagala ebabuzeebuze buli wogiwulira baba bategeeza dhuha. Erinnya erisooka swalatu dhuha lyerisinga ennyo okumanyika mu matu g'abantu, fatusamma swalatu dhuha. Dhuha ke kaseera ako ng'enjuba yeyolese bulungi, akaseera Allah ke yalayira. Erinnya eddala eyitibwa swalatu lawabin oba swalatu lawabi, yeswala y'abantu abagonvu eri Allah. Swalatu lawabin yakuŋŋaanya ebitendo bibiri omuntu bw'aba agisaala byatendebwa nabyo. Ekitendo ekisookera ddala awabin, abantu abagonvu eri Allah. Laba bw'osaalira akabbiri, Allah n'akutongozaako ekitendo eky'abantu abamugondera. Swalatu lawabin kitegeeza eswala y'abantu abeenenya eri Allah subhanahu wa ta'ala. Tuli fenna eyitibwa swalatu lawabin oba swalatu lawabi, nga awabi kyakuŋŋaanya ebitendo bibiri, ekitendo eky'obugonvu n'ekitendo ekyaki eky'okwenenya. Era neyitibwa erinnya eryokusatu swalatu lishiraq oba swalatu shuruq. Ishiraku ne dhuha bye bimu, era man salla al-ishraq aswala eswala ya ishraq kimumalira eswala ya dhuha. Ishiraku yoyasadde ng'enjuba yakajja y'amafumu gaayo, dhuha asala ng'akasana kamaze okukola ki okwaka katangadde, niyinga eswala yetya nga bw'olabeera eswala y'ekiro qiyamu llayl swalatu tahajjud. Nitugamba nti eyitibwa qiyamu llayl ng'omuntu tannabakola ki, tannabakwebaka, neyitibwa swalatu tahajjud ng'amaze kukola ki, amaze kwebakako n'azuukuka. Kaakati ne wano swalatu lishiraq ng'okwe kubeera ng'enjuba evuddeyo bw'eti neyolesa amafumu gaayo n'otandika okusaala n'osaalira akabbiri. Kati dhuha ye muntu okuba ng'asadde enjuba yavuddeyo dda saawa awunya kitundu saawa ttaano, era nga omuntu asadde ng'enjuba emaze okuvaayo obulungi akasana k'emirudde, gy'okoma okusaala ng'obudde bugenderera gy'okoma okufuna obulungi bwayo. Lwaki? Omuntu waaviira eka ntegerekisa n'aba ng'ali ku mulimu gwe n'agaakanfune wuzu nsaale eswala eyaki eya dhuha, omuntu oyo mukakasa
kiddala mbutufu asala era yerekereza bingi naye katono wa ishiraq ishiraq esobola n'okusanga ng'obadde masjidi osadde subuhi okyali na wuzuyo enjuma n'ovivaayo ng'oli masjidi n'oga akankole ki kansale naye omuntu amaze okutagalako wuyo avudde awaka agenze mu kibuga n'aga saawa ttaano kitundu kanfune wuzu nkole ki nsale kyovola bagy'okomye okulindiriza akasana gy'okoma okufuna obulungi bwa dhuha kitegeezezza nti asala ishiraaku tafuna bulungi naye tebikola ki kiringa era oli asoose okwebakako n'ava mu tulo n'aga kanfune wuzu nkole ki nsale kiba kitegeeza omuntu oyo ddala mu butuufu alina enkizo waaviiridde mu tulo naye yuwako amazzi n'ajja n'asaala kati noono waaviira ku mulimu n'aga saawa zigenda kuwera mukaaga sinna saala dhuha saawa nnya n'afuna wuzu n'aga ngenze ku saala dhuha kansaala edhuha aba n'enkizo kyovula batugambye ti akasana gye kakoma okwaka n'ojja n'osaala dhuha gy'okoma okufuna obulungi bw'essola eya dhuha tuli fenna kyetutegeeza kyeki nti swalat al-ishraq ne swalat dhuha era ye swalat al-awwabin eswala eri etya eryemu wabula eyawukana mu nsaala yaki mu biseera by'ogikoze ki by'ogisaaliddemu nti ishraq osadde ng'enjuba yakafulumya amafumu gaayo dhuha olinze ekiseera nekikola ki obudde ne bukola ki ne butambula n'ofuna wuzu n'ojja n'okola ki n'ojja n'osaala bitegerekisa ebyo akati baganda bange abasiraamu bwe tuba tumaze okutegeera nti swalat dhuha erina amannya ag'enjawulo essola eno erina birungi ki ebigivaamu ekisookera ddala omuntu bw'asaala swalat dhuha aba yeebaziza Allah olw'ebiyungo Allah bye yamuwa ebisatu mu enkaaga aba abisaddaakidde singa Allah yatugamba nti buli kiyungo kye tulina tukisaddaakirenga buli kanaku nusu lukumi buli kiyungo kye tulina olina ebiyungo nsatu mu nkaaga bisaddaakire buli kanaku nusu lukumi zaalibadde seremeka buli kanaku seremeka n'okubala kwagaana bisatu mu nkaaga emitwalo asatu ani yaligisobodde ani yalisobodde emitwalo asatu mu mukaaga buli kanaku nga z'olina okuwa buli kanaku naye buli w'osaala dhuha oba oyingiddemu abo abakola ki abeebazizza ng'okoze saddaaka ey'ebiyungo ebyo Allah bye yatuwa kyava nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaa nti yusbihu ala kulli sulama min ahdikum sadaqa buli omu mummwe buli ku makya alina ekiyungo kyasaddaakira fakullu tasbiha sadaqa buli tasbihi gyoyogera n'ogaa subhanallah oba osaddaasa wa kullu tahmidatin sadaqa buli wogamba nti alhamdulillah oba okoze ki oba osaddaasa wa kullu tahlila sadaqa buli wogamba nti la ilaha illallah oba osaddaasa naye nabbi yagaa nti wayujzi'u min dhalik ekimalira ebyo byonna rakaatani zeraka bbiri yarukauhuma min adduha omuntu zasaala ng'asaala eswala eya dhuha eniyo eyo obeera nayo nti mu kusaala kwange dhuha mulimu okusaddaakira ebiyungo Allah bye yakola ki bye yampa ntegerekisi bye tutaalisobodde kusaddaakira nti batugambye sene ezaalibadde nusu bitaano naye kyalibadde kikumi kikumi nga tosobola naye buli osaala dhuhira kabbiri oba okoze ki oba osaddaase ebyo byonna n'osaddaakira ebiyungo byo nekiraga nti swalat dhuha
tasuddu salatu dhuha as-sadaqa an jami'i mafasil al-jism. Salatu dhuha ebezi bikide ebiyungo byo enwe mafasil ebyawula n'ebiyungo byo ku mubiri gwo bulwogisala ekyoba okikoze saddaka. Kivula abantu bajja tuuka mu maaso ga Allah, Allah abakwasa ebitabo byabwe, balaba emirimu emingi egyenkana ensozi n'ensozi ennene, yeebuuze nti ayi Allah, emirimu gino nagijja wa? Bamukwasa ekitabo kye kijjuddemu saddaaka ng'alaba ya saddaaka nnyo, ng'empeera zijjudde muli, abuuze bino nabijja wa? Bulungi bwa salatu dhuha. Salatu dhuha nkulu okugisaala. Bakubiriza abasiraamu ereme okubayitako, weerekerezenga emisana saawa ssatu, saawa nnya, saawa ttaano, paka ng'enjuba tennaba kukyuka. Wano ewaffe batugamba ababalirizi abatunuulira enjuba, saawa mukaaga n'eddakiika abiri nga tezinnaba kutuuka, ng'enjuba tennaba genda mukola ki? Mukukyuka. Amakulu saalira mu budde obwo. Ono olwaleero enjuba essaawa ennaku zino evaayo nga bukyali, si bwe kiri? Ndowooza ssaawa emu n'eddakiika mmeka? Ssaawa emu n'eddakiika nga kkumi, kuba kati obudde bukya zigenda okuwera 12 ng'obudde bukoze ki? Butangadde. Kakati bw'olaba enjuba ng'evuddeyo n'ejjayo reyizizaayo amafumu gaayo, saalanga era akabiri nga bwe tugenda okulaba nti salatu dhuha erina eraaka mmeka. Tuli fenna. Ekirala, nayiru ajiri sadaka, omuntu okufuna obulungi obuli mu kusaddaaka. Senga kati omuntu yali badde asaddaaka 36 nga buli kanaku aziwaayo, mulowooza afuna byenkana ki obulungi? Kati ye muntu ayekutte ku salatu dhuha buli kanaku abanga akola ki? Asaddaaka, afuna empeera z'okusaddaaka. Ate sitegeeza nti ebikwatagana okuwaayo ssente mu kusaddaaka otunulenga butunuzi ogenze ndi wa dhuha. Nuru ala nur, omuntu ayongera ku birungi n'agattako ekirungi n'abeera ng'asadde dhuha, ate n'akwata ne ssente n'asaddaaka n'asoma Qur'ani, ayongera birungi ku ki? Ku birungi. Kati nayiru ajiru sadaka, omuntu okufuna ebirungi ebiri mu kukola ki? Ebiri mu kusaddaaka. Ekirala, kifayatullahi ta'ala lilmuhafidhina ala salati dhuha, Allah okumalira abo bonna abeekwata mu kusaala salatu dhuha, Allah abamalira. Hadisi eva ku Abi Darda wa Abi Dharri, yagamba nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fima rawahu anillah, eno hadisi al-Qudus, bigambo Allah yabyogera, yagamba Allah ibna Adam, riwaya endala yabna Adam, owange gwe mwana Adamu. Allah yatukola yabna Adam, owange gwe mwana Adamu. Irka'li min awwali nahar, nvunnamirayo osaale ku ntandikwa y'olunaku. Aruba rak'at eraaka nnya, akfika akhirahu, nkumalire enkomero y'olunaku lwo. Allah tuga nti yabna Adam, owange gwe mwana Adamu. Senga omuntu akuyita erinnya lya kitaawo n'agamba mutabani wa Suudi, otwala birowoozo ki? Otwala birowoozo ki omuntu wakuyita bw'atyo? Nti akukola ki? Akumanyi, akulumirirwa, owange gwe mutabani wa Zaidi, n'atakuyita linnya lyo. Niraba Allah wetugamba nti yabna Adam, owange gwe omwana wa Adamu. Irka'li, nvunnamirayo osaale, min awwali nahar, ku ntandikwa y'olunaku, olunaku lutandika. Aruba rak'at eraaka nnya, nkumalire enkomero y'olunaku lwo. Amanyi bagamba ki ebizibu bino bye tufuna emisana, wasiwasi, bw'osaala dhuha Allah akutebenkeza n'abikumalira, nakuluna aluyingiramu.
kuntandika gwe sala Allah akumalire enkomero yoluki yolunaku amanya abambaga amanti Allah ti Allah che yali ategeeza nti mvuna miraye era kanya nti yali ategeeza swala era kebiri ze tusala kabuliya ya fajiri nera kaza subu yemeka ebiri amanya mne baganti Allah yali ategeeza obulungi obuli mukusala eswala dhuha era kanya kubanga nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yusalli arba yasala ngira kanya ezabuha wayazidu mashaa na yongeranga kozi yayagala ntegerex kakati omuntu okubanti ewadde yo lunaku faraka alillah na sala kulwa Allah ira kanya za basubudu babiri Allah kumalira enkomero yo lunaku bezamutero okulaba enkomero yo lunaku ngetu kalubiriza buli omwayimiridde wayimiridde naga olunaku lukoze eki luganye ntaasa nebbiri ngende eka wasad naye nga tonnayogera ekyo waalibadde tokifiirwa niyo ga nti oyo mukakanyavu singa omuzadde abeera n'abayi naaga omwana wange oyo mulalu muzibu n'okumusikira oba tosuubira era n'amala akuteeka mu kiraamo nti ge gwendese mu bakulu bo mu baana bange nawe yani eri Allah subhanahu wa ta'ala ange onte onyanguirize mu kino onteremu emikisa yatakarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu omuntasobola kusigala nga asembera gyendi n'emirimu egya sunna nga salatu dhuha hatta uhibba kutusa nga mwagala gwe Allah kwagala lwakubere nga tugisaala swala ya misana tugisaala nga enjuba evuddeyo nga efulumiza amafumu gaayo era n'ekoma nga enjuba eneetera okukyuka kubaila zawali bulungi bwayo ovudde ku mulimu oga kansaale kange nefune buzu nsaale kati omulundi ogujja insha Allah tujja kulaba tugisaala tutya erinera akammeka n'ebirala bye tujja okutunuulira tubeere nga tugifundikira naye nga mbakubiriza abasiraamu obutagayaala ku mirimu nga gino gye tuwulire giriko obujulizi nga nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagisaala mufatihu makka nabbi yasaala salatu dhuha nga tagita ali mufatihu makka n'asaala ngaera akanya n'ayongera ngako zayagati naye ffe abali awaka abali mu nsi yaffe gwe n'obeera nga tosobola kuva kwoli noga kanfune wuzu oba n'otasobola kuva waka kubanga abamu tuvaayo mu matumbi budde ne tujja mu butale okuteega ebyamaguzi noga kanzije ne wuzu yange buzi naawera saawa ssatu nfune wembeera nsaale bwe kiba ekikwetaagisa ekikulemesa obutasaala dhuha nti omuzikiti guli walabeera n'omusaalo w'okolera tekikwetaagisa kumala kujja ku muzikiti beera n'omusaalo w'okolera mu dduuka lyo funa wuzu beera ne wuzu ngozze nayo saala niyo omuntu n'awulira obulungi bwa salatu dhuha n'ateenyeenya nako nti kansaaleko ate buli mulimu guno buliwowulira saba Allah agukuwangaalizeeko leka kusaalangayo kyalumu nkyekwateko ati lisito osalengera akabbiri ojja kusinga oyo aguyibwako ebizibu n'ayagala atabuuza obulungi bwa salatu dhuha asaaleyo lumu beera mu bulamu bwogamba obeere ne puroguraamu nti bwe nva awaka ku ssaawa ssatu n'ekitundu n'okusaala salatu dhuha obulungi bw'emirimu gino bwe gumala okuyingira gubeera gwokka mu birowoozo era ogenda okulaba nga obulamu bwekubiriza bwokka sinnasaala nina okusaala dhuha ne bw'oba ofunye abagenyi mu kattayimu aka dhuha obeera ku bunkenke n'ogaa subhanallah abagenyi genda kukola nti asinaba kukola ibaada yange naye ffe tumanyi swala ttaano zokka kasita osaala subuhi olinda zuhuli asiri magaribi isha ate ng'ezimbambi tuzisaala mu matobotobo tujja leeti tujjuza bujjuza abantu basaala okuva ku swala paka kweddako era bakyayingira teziri munaana bajja kusaala paka ku mwenda ana mu ttaano baleeta swala ki eyo dhuhuri
era abamu abakyasaala bw'ati alikulaako eyokusatu nga baziina asiri. Kati lwaki temusaala sola nga zino eza sunna ezisobola okubakuumira ebirowoozo byammwe ku Allah? Kyovulaba mbakubiriza nti tusaale swala ya dhuha. Twalaba luli omulundi ogwayita obulungi bw'eswala ey'ekiro, katuli ku bulungi bw'eswala eya dhuha n'engeri gy'esaalibwamu. Tujja kulaba omulundi ogujja eswala ya dhuha erina eraaka mmeka, bagisaala batya, ntegerekisi n'okutunuulira abamanyi b'obusiraamu bye baayogera ku swala ya dhuha. Maliriza ebigambo byange nga mbakubiriza nti ebiri mu ggwanga si birungi mu mbeera eya security. Buli kiseera bbomu zikuba ng'olwaleero gye muwulidde ekubye n'etwaliramu abantu abawera. Fe abasiraamu mukimanyi buli wabeerawo ensasagge efaanana bw'eti, batuteeka ku mwanjo. Mbeegayiridde nga bwe kisoboka okwekuuma n'obutabeera mu bintu bye basobola kukuteeberezaamu nti yooyo. Bwe bagamba nti obudde bwa kafiyu, deeka nga bukyali, oyambadde akajoozi ka redi, olina akakofiira ka people power ku mutwe, otambula saawa ssatu dda waka. Lwaki tebakubaka? Tugezeeko fe okwekuuma. Era ojja okulaba nga bayodde abantu nga bagamba nti mulimu abasiraamu. Era ojja kulaba amannya ge bafulumya: Abudu, Hamza, Sulaimani, Yisa, nga g'abasiraamu. Kati tugezeeko nnyo okulaba nga tuli alert okwekuuma ensasagga eno obutatutwala. Saagala mulowooze nti be batwala baba mu bikolwa ebyo. Naye bakola tageti bo ne basobola okulaga nti be bano. Kati weewale, bw'olaba ensasagga eri mu kibuga teri kikutwalayo olabe bomu yakubye etya. Oli wa poliisi, sigala w'oli, w'olaba awali akavuyo ng'ovaawo, budde bwa waka ng'odda awaka nga bukyali ng'otebenkera, olw'okwewala bino. Naye nga security si nnungi we bituuse. Tusaba n'abo abakola ebikolwa ebyo okubikomya. Bitwaliramu abantu aburiya abatalina kye bamanyi ne bafiira obwereere. Bikolwa ebyo bikyamu, obusiraamu tebubiwagira, tebikulaakulanya ggwanga, tebiwa bantu mirembe. Twekuume, ojja kulanga biyingidde ne masinzizo, bantu bazze kusaala nga beeraliikira kuba kuba bbomu, bantu balina we bali mu katale nga beeraliikira kubwatuka kwa bbomu, abantu balinnya ebbaasi nga beeraliikirira kubwatuka kwa bbomu. Ebikolwa ebyo tubyewale bikyamu. Tukuume emirembe. Obusiraamu yeddiini yokka eyatunuulira emirembe n'ogiteeka mu bantu. Beekulembera n'abo abakulemberwa. Obusiraamu bwakubiriza nnyo okubeera n'emirembe mu nsi. Era ffe tulina okusookera ddala ogirwanirira okubeerawo. Naye ate kyewuunyisa nnyo okulaba nti ensasagga ezijja bwe zityo, bagamba nti abakiri emabega baki? Basiraamu. Teriiyo musiraamu asomye busiraamu asobola kumalako bantu mirembe na kukola bikolwa ebyo. Kyovula bamba kubiriza abalinamu emitima egifaanana bwe gityo okubeera nga ebintu ebyo biggwaawo, eggwanga lyaffe libeeremu emiki emirembe. Tuli mu ggwanga nga ffe baavu, kubanga lino eggwanga lyavu, gyegamu ku mawanga amaavu, nga n'aba bakulembera tebatunuulira bwavu bwo bukuluma butya. Kakati ate tubeeremu ebikolwa eby'okukuba bbomu, tuli baavu ate tuli mu nsasagge ya kubulwa mirembe. Olw'ekyokulya tunakiyiya tuti. Kitegeeza ebintu bino tebikuuma mirembe gy'abantu, bimalako abantu emirembe. Naye ffe baavu ate emirembe bbomu zitulika, kuba tuli baavu ge mazima. Wano omuntu yeeyiya bweyiya okulaba ng'abeerawo. Ensi endala gavumenti zaazo zirwana ku bantu baazo ne zibazimbira amayumba, ne zisomesa abaana baabwe, ne ziteeka ssente ku akawunti y'omwana yenna azaalibwa. Era ensi endala bulijjo okoma okuzaala abaana bwe bugagga. Naye ffe n'obeera ng'oli mu nsi n'olwana ozimba ennyumba, n'olwana ozimbire mutabani wo, n'olwana olekere mutabani wo poloti, wallahi mu nsi endala tebiriiyo.
wani wafu muntu afu kuvalwa azali wanga ayia abadde wati nezi dense ndala zira virida abakadi nebwe nula virida mama wu nula virida baganda wabakuli munsingu abana wabakuli munsingu mbale senti ambale kende ncha poloti ensenda lezi tezidi tebidi government yetuwaru vuna njizu bulimuana nemu gulida nemu nyumba nemu tera sende kwa accounting paka waweze miaka 18 agenda kuweze miaka 18 nga sende za zisanga kwa account mpozi gwejoli nasa tu wakasanga kumeka kwa account yu fetwe ya ateno vila na account yu mbank ateno ugenda yungu kusenta ateba bubieko nsi cheno jetulimu kati ebikolwa ebifaana ko webite webijja byeyongera buzibu kubuki kubuzibu kyengemba sabina ddala mu abasiraamu era n'enkisaba ne bannayuganda tukuume emirembe mwewala awali ensasagge temubaawo wewala okuteebereza budde bwa kafi otaddeko ate ebya red lwaki tebakukwata olina akakofiira kali mu nsawo baya za kafiyu gati kalaga people power. People power tena bakutuuka kubeera ki kubeera nti ejira nti baga uliwa people power yitawo ya amboko nakujula makomera kyekiri wakati ibinjagadde mbimanyi silimu nabi abufuzi na ye ntunulira nnyo ebigenda maso nokwagala ensi yaffe okubeera mu emiki emirembe n'abantu okwagala okubeera nga twekulaakulanya kuba tuli bubi bikolwa ebyo tebisobola kutukulaakulanya bantu bafa lyakuba bbomu awo bantu ne bafiiramu abayitirivu kale bye mbasabye naddala abasiraamu naddala bannayuganda abavubuka twekuume tukuume ebiragiro masiki muzambale mukutambulire mu budde obutuufu beera mu kifo ekiki ekituufu ekisemberayo ddala tulina omwana mulwadde ayitibwa Shuraimu mulwadde wa mutima waliwo muzira kisa eyatuyambyeko omwana oyo atwalibwa India obutasukka ennaku z'omwezi nga 2 mulumu sente ezibulako millions 2 basaba Allah bawadde obusobozi abalimu okulumirirwa n'okusaasira tusaasire ebbujja eryo tuliyambe omwana oyo bagende bamulongoose omutima ali mulago mu ddwaliro gyakyakuumirwa walimu 16C eddwaliro ly'abaana awali abalwadde b'emitima omwana oyo waali naye contribution yaffe tugiteeke ku ssimu zaffe tuyambeko omwana oyo agende India baagala mulongoosa mwezi guno kuba bamuwadde appointment nga bwasukka omwezi guno bali bagenda mu Christmas naye ate nawe weebaze nnyo Allah nabadde gye mulago neŋŋamba ya Rabbi Mungu mulimu abazadde nga abaana baabwe babalina nga tebatuukangako mulago nga gwe tobeerangako mulago naye obwana obuto buluwali bukaaba mitima woodi namba gye nabaddemu ya mitima baana bato gwogugwo gwabaaki ogutalinaako bulwadde omutima weekuuma kutuuka ku ssaaki oli kyalaja na kyakaaba kyali gwe kyotasobola kuba olw'ensonga etuyambe ku mwana oyo tufune ssente ezo ntono nnyo ku basiraamu ntono nnyo n'omuntu omu asobola oziteekawo kuba muzira kisa yazinaaga nti nze ebyeddwaliro wali mediko ng'omwana mmutuusiza e India saaviisi yange mutunulira abantu webakola emirimu naye nga talina wamuyita linaaga nti ebisigadde ebyo bibatambuza okubatuusa mu bikoleko twetaaga millions 2 zokka bwe ziti omwana oyo bamujjanjabe abantu abamu bagamba nti lwaki seeka abeera nnyo oluusi oba mu bintu bino bulumi muzadde agenda nakkubira essimu nga nayitwa mumanyi ng'akaaba n'akulaajya ninalaga nnyamba nga bwe kisoboka nga olaba oba tomuyambye omwana w'okufa ng'oyinza okugaa nti seeka teyakola ki ekintu ekyo kinsigala ku mutima nga ndaba nnyinza okufuuka ensonga Allah kwayisiza okufa kw'omwana oyo kuba omuntu okugaa nti nfa
mwana wange seeka ali bubi mutima yagala sente wizita zeramba kubanga nalina sente sali kati ngeche eche milioni yabiri nga lwaki ngamba abasiramu bazisonte nga nzirina oyomba muwabuyi ninga nti kwata gendo janjabo mwana nituogera n'abantu Allah biyawa sente nga bazituulidde nga bazirina naga mutima mwana muto agenda gasaki oyensi bantu balina sente Sheikh mwemba mwagala okumanya nti abantu balina sente mugende gye batunda emmoto kabulika nnaku batekake namba empya mugende ku babuloka abatunda ettaka bulika nnaku waliwo ettaka erisasulwa mugende mu hardware yezitunda ebyokuzimba bulika nnaku waliwo abasitula ebizimbe era bw'obanga onyumya oluyimba lw'essente togambanga nti abantu baavu gambanga ndi mwavu kuba abasigadde balina ki bazirina gw'obanga oga nti sirina naye bw'oneegatta ku bantu nti abantu baavu abantu balina ki balina ssente kalina ezitayimirira nolaba omuntu asitudde ekizimbe kya myalirira 39 nga fuzimba toyi nekuzinyiza emyezi n'emyezi n'oluggi ne lukulema n'ogamba mugira muteeka wakakutya tuyingire Mungu atukingiriza obwavu Mungu atukingiriza obuki atuwe ku ssente zitugase so si kweragira ate kuba zirina wabula zitugase ebyetaago byaffe wakati omuntu olwaza otya omwana wo ng'onoonya ssente za mutima miliyoni 2 oba kuba nazo waali baddoola ajana waali baddooga nti omwana kagende bamujjanja ni wallahi omwana atuuka n'okufiirako mu ngalo lwakubulwa 5,000 omwana wo n'otuuka mu ddwaliro wano n'oleeta omwana ne bamukebera obulwadde ne bagamba nti 8,000 n'oga dokita sizirina sijja kusobola omwana wange munzirize n'oga mama w'abaana muteeke ku mululuuza bwavu bannaye tukyobola mbaga tuli bubi basiraamu tusabe nnyo Allah teeke mu mbeera atilisiti ebyetaago bino ebisookerwako ebyobulamu tubeere nga buli omu asobola obikola ki obyetuusaako naye n'oyo yengege n'oyuyuka buyiisi malusu n'oyo yennyama n'osuubira busuubizi nti malidaadi akola ddi ku akiika atuyite ng'osuubira girya waagi malidaadi nga gwe tosobola gigula munywe omufu bwa kika ky'obwo bwe tulina mu nsi muno Allah atutaasa atuwe ku ssente ng'osobola okuyita ku bbukyale n'ogamba muteme kiro 4-5 naye olina abaana 8 ne bakutemera kiro n'omukyala n'emubuuza n'engaba akuwa ekifiiki akuwa eggumba akuwa kiki kuba ekkiro emu abantu 8 bagirya ne babanga ennyama ebabuganye tebasobola naye olina abaana 8 ogaka tema kiro 5 nzitwala waka naye tubeera mu haafu n'otuuka n'ogwo olinayo erya kkoota nyongereze ku haafu kubuzaabuza ki kwegakyengezako okubalaga kiki nti tubeerenga saavisi zino ebyetaago byaffe eby'omubulamu buli omu asobola obikola ki obyetuusaako ng'ennyama togiyoya buyoya n'olowooza banaakuyita ddi ku mukolo osobola ogigula n'ogula engege eyo n'ogwa kati njagala kulya ku basimaati naye n'omuceere gwe twaliridde era baagutugobako batusekerera baguyita gwa kitalo bwe twaliridde n'owulira ng'ofunye n'akatuuyo aga oguze kitalo mukyala n'agukugobya naga oti tukyagufumba bantu kati bali emiceere egiriko gwe otuleetera kitalo omusango agugabidde awo enjiibwa n'enkuku kuba gwe guli mu busobozi bwo nina gwo bagutugobyeko n'oba nga tosobola gulayo ka basimaati ka 8 oba 7 kuba enfuna yaffe oyiyayiya abaana balyeko kaceere naye omukyala naga nti abaana bali mu mbeera mbi ate obaleetere kitalo Mungu atugaggawaze baganda bange abasiraamu obwavu buluma ekigaji tekimanyi bukaawo buli mubwavu bubwavu bukaawa bubi nnyo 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 kyovola baumaru yagamba nti abakubanga yali muntu nga kitonde kiri awo n'alikiyize n'ekitala n'enkitematema obwavu bubi nnyo butunyoomoosa
abantu okutuyisaamu amaaso temulowooza nti batuyisaamu maaso olwokuba twakula bubi, batuyisaamu amaaso lwakubulwaki sente. Ne maama wo n'atuuka n'okuba nga takwagala olw'okuba tulina sente, maama wo akuzaala. Gwe maama wo bw'abeera eno ku kibuga ng'alinayo abaana bana, ne bw'oba wallahi nga gwe mukulu mu maka ago takyamamu, akyala w'oli azirina era gwe bakubira bukubiza essimu, maama yazze ojja mubuulizaako eno. Naye nga maama wo yali badde asula ewuwo n'asula ewa mugundi, naye ow'omwavu asulayo akwagaza ki? Naye nga yakuzaala kakati ate gwa ku mukyala nga Allah amukuwadde tategeera nga zikubuza tasobola okumalako emirembe. Twakoowa buli kiseera awoza, twakoowa natomera najjira olumbe saamanya n'ogaa nti ah, naye nsaba Allah atugaggawaze, tukingiriza obwavu atukingiriza okunyoomoolwa. Obwavu bubi nnyo, bayinza n'okukwasisa enku ku buko ne bakussa ne mu ntaano ogisime lwa bwavu. Baga swaibu muko mugira muti musime ntaana abantu we bajja lwa bwavu. Naye muko ki omugagga gwe basimisa ntaana ne bw'ojja leeti ne bw'otaziika kasita obaweereza ki? Naye n'obeera omwavu n'otaziika aga nti aha muko ekyakuganya okuziika kiki? Kati nsaba Allah atukingirize olumbe lwaki lw'obwavu, Allah atugaggawaze at least niwe tutafuna sente ziri z'abakabejja, tufune ku sente zimala obuki obwetaavu bwaffe. Naye n'ofiirwa ewammwe n'olema n'okugenda transport ne bakuziikako abantu bo, onoonya gumu kitundu gukutwale. Nsaba Allah atukingirize obwavu. Obwavu bubi nnyo, bubi nnyo, bubi nnyo. Allahumma inna na'udhu bika min alfakri. Allah ffennanga bwe tuzze wano n'abatulaba n'abatuwuliriza, tusaba otukingiriza obwavu, obututaasa, otuwonye obunyoomofu, otuwa abakyala abanaatutegeerera mu bwavu ne mu bugagga, abanaatutegeerera mu bulwadde ne mu buzibu, otuwa abakyala baleme tunyoomoola, bakuume ensa zaffe mu mbeera yonna gye tulimu. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka. Okay, kabadde akanyomero k'obufumbo. Waalaikum salaam wa rahmatullah.